Kitegeera ko nti waliwo abantu abakozesa olukujjukujju ne bafuna ebyapa ku ttaka lya Kabaka mu kibuga Masaka. Abakungu okuva mu kitongole ekivunaanyizibwa ku ttaka ly'Obwakabaka, Kibuganda Land Board, nga bakulembeddwa mu Bashir Kizito avunaanyizibwa ku nzirukanya y'emirimu mu kitongole kino, babitaddemu engatto ne boolekera e Masaka okusisinkana abakulu bano kyokka eby'embi tebalabiseeko ekijja abakungu ba Buganda Land Board mu mbeera. Tewali kaseera kasinga kano buli muntu okulaga nti Buganda abifiirako. Eno nsonga ssemasonga ey'okusatu ekuuma ensalo zaffe eza Buganda. Kyokka kitegeerekese nti ettaka erisinga obunene mu Masaka lya Bwakabaka bwa Buganda era nga ne gye buvuddeko lyapuntibwa ng'ekyewuunyisa be bakungu ku disitulikiti eno okufuna ebyapa mu lukujjukujju. Buli mukulembeze amanyi ekigenda mu maaso naddala wano mu Buddu yalibadde yeetonda ku lwaki. Abakungu bano bategeezezza nti gye buvuddeko baateesa okusisinkana abakulu ku disitulikiti eno babeeko bye bakkaanya ebikwatagana ku ttaka lino naddala okubalaga we liyitira, kyokka ekibeewuunyisizza be bakulu bano obutalabikako n'omu. Tetugenda kubeera wano ng'abantu bayita enkiiko nga zikwata ku ttaka nga bwe bazisazaamu ate ne batatwala buvunaanyizibwa kulaba nti bategeeza bekikwatako. Olwo kibanga ekitegeeza mutuli mu kazannyo, mujje ffe ne tuvaawo, mujje bwe bavaawo abantu bano bonna. Olw'okuba nti babadde babatwalidde alipoota eyava mu kuponta ettaka lino, kibawaliriza n'okugendako ku woofiisi yakulira abakozi ku disitulikiti era nga naye tabadde eyo wano nga basanzeewo omuyambi we. Wahida Napima Lubwama ne Robert Nsubuga, BBS Terefayina, agesigika.